jako akawuwo. Olunako olwaleero lwe lubadde olutuula olw'okubiri nga lutuuziddwa ku munisipaali okuva bakkansala bano we balonderwa nga luno lwetabiddwamu abakulembeze abakiika ku magombola bakkansala kw'ossa ne RDC we Wakiso. Bakkansala bano basoose kwemulugunya nga balaga obutali bumativu olw'okubalemesa okulondoola emirimu egikolebwa mu Nansana. Nanonya abantu ba constituency yangu, the PWDs within Nansana municipality, they were not reflected anywhere. Remember, this was quite rare for how worship the mayor okwera bila abantu wao. Face ya Nansana municipality nga nkakasa bakkansala azibonna bonna face ya Nansana municipality we wano wetuli engudo za fe na dalolu gudolwa chainele engudo zibubi meya ne town clerk ensonga yomkulu walidi jabese nani abatuuze banjuru kumusoroko kusobole kwa masitwa wali. Banera wano we basinzidde ne balagira town clerk abanyonyole ku nsimbi ezaweerezebwa okuyambako mu kulwanyisa ekirwadde COVID-19 gye zaalaga. Babadde batukunyola mu ntandikwa tubabuuza ekibuuzo kibakizeemu bulungi sente ezituka okutwogerako wano zaasipendingi bulwedde twagala detailed expenditure report. Bandibadde bakina kubabu kibaasipendanga bakiwandiika tebalina budde wende buli kyebayogera nga bakikolaki buli kibatekanga mu lukola nga bakiwandiika. Banera ekisinza okubennyamiza be bantu abeerimbika mu kuba abakozi ku munisipaali okusolooza ensimbi mu bantu nga bano bagamba nti emisolo egibaggibwako tebamanyi wa jeziraga na chichezikola. Kaziza kwa inukotso kwa bitano bitano kubadde kusoloze Nansana division chinsonga chamu nyo abatuze bafe oba abalonzi bafe baine misoro kategori ziri misoro 17 rede jibali mubulago ateme ajija agunjibwa ya mabago jegali mu parliament katizeni wano disinform musoro obuli mukusoloze ku bantu abalwa Nansana division ne divisions and indirectly abantu bafuna sente entono omuntu ayo cha kasori tegeza kachori kasori kulugudo wabelela wongo msoro zo msoro kwe bitano bitano zigati lileziba sete mmeko mwezi. RDC we Wakiso Justin Mbabazi mukwogera kwe ategeza nga basoloza emisoro gino kino ebakikola mbenyi bw'amateeka ngona ategeza nga wagenda okulondola amanyebani abajja ensimbi zino ku bantu bakkansalazi nga bangamba ti abantu babwe bakiikirira bwe basoloza ku sente ate nga mukubasoloza babasoloza mumenyi bw'amateeka so tugenda kunoonyereza tumanye bantu bambika ebaakajjako sente era sente ezo twagala accountability yazo oba kinakingi n'abantu abakikola okuvunaanyi. Emisolo gino egibasoloozebwamu bagamba nti za kasasiro ko n'empooza ekintu kye bategeezezza nti si kituufu. Yayisa dda emyaka giringako era zaakiddiŋŋana nti omuntu wa bulijjo atunda ennyaanya ayokya muwogo ayokya gonja tetumugjako yadde siringi 10. Ennusu ebitano bye mugamba zekyenda bangamba zi mugamba nti mwalifuniddewo oba twalifuniddewa naye abantu bakyafu abantu bakyafu ku the next nti tebalina kye basobola kwekolera omuntu n'atundira akomanye alina bizinesi yakumu kituufu lwaki tomunyawo okolera. Dorine Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Nansana munisipaliti gyekulaakulanye ndowooza yessaawa engudo zaffe zino zibeere nga zikolebwa nga za kolansi.